Vicent Segawa abamutegera obulungi embeera nga bwasobola okubatenga etambula abajjukira wiiki ewedde waliwo emboozi yali etambula nga bategeeza Vicent Segawa awambiddwa oba gwe bayita lukumaani neffe mu kuyimba twamanye Vicent Segawa we yakyukira wali n'agamba nti akyusiza eddiini kwe kugamba nti ye lukumaani ne mu music ffe tumanyi Vicent Segawa kati embeera nga bwasobola okubatenga etambula omwogezi wa CID yasobola okubatenga avaayo n'ategeeza nti omukulu ne bamuyina mu mikono gyabwe nange nasobola okubatenga noonya ku bayimbi ba kadongokamu oboolyawo eyali muyimbi munnaabwe mu mbeera eno basobodde kubatenga bakola batya abayimbi bonna babitidde babyesambye abamu nabakubidde amasomero agamba Segawa yatwegaana naffe tetulina bwe tuyinza muyambira embeera eyo aliko omusango gwa buyeekera embeera eyo ffe tuyinza kubatenga tugiyingira buli muyimbi yenna owa kadongokamu basobodde okubatenga Vicent Segawa bamutiriridde basobodde okubatenga agamba nti naye yabavaamu yasobola okubatenga asiramuka n'ategeereza nti okuyimba gabeera mazambi gokka kati embeera eyo nga bwetambula nasobodde okubatenga ngwa ku musajja muzeyi wakazi Willy Mukabya nga bwomanye ennaku zino omukulu ono avuga bodaboda namusanze ava saidi z'emutukula eyo nankubirako akasimu nga adda saidi z'e Kampala Willy Mukabya avuga boda ennaku zino naye nasobola okubatenga mbuulira amaloboozi gano galimu empewo nnyingi nnyo naye tujja kugendayo mpola mpola ku mboozi ya Vicent Segawa naye agamba nti ebintu tabitegeera wadde n'akamu mbu Vicent Segawa yabasobera okuva yasobola okubatenga ategeeza mbu music we basobole okumuderiitinga gwankutegeezaako ye yaliwa Vicent Segawa bamujjukira obulungi yono butuyiiza obuyimba obulala tubayita abayimbi abakugubira ebikadde twabikooye nze Master Vicent Segawa siina kigambo kirala kyenjogera okujjako okukakasa abantu nti nalondebwa ku lukiiko okukiikirira abakadongokamu kuwuma wuma lwe lukiiko olufuga abayimbi mu ggwanga oluyitibwa Uganda Musicians Association abayimbi abatanzikiririzamu nti nze mukiise wammwe mu kadongokamu gwe walukagga baŋŋamba mbu tokkiriza lwaki tokkiriza ate nga nsuubira kukola birungi byereere ate ge ogumu taliira era bw'olaba njiga wano kyalaani ye Vicent Segawa ge maloboozi gaago nga tannasiramuka yebiseera biri ebivuddeko yali akiikira abayimbi kuwuma n'ebyo byonna yabisuulawo n'ategeeza n'okutegeeza nti endongo ye yonna abali baagala music we abali bamuyina yenna music we Vicent Segawa yabagamba bwe bati tegwe ogambe nti ndi mukyamondese music kati nno n'okumusiimuulako ku YouTube musiimuddeyo era taliiyo gwabadde asuubira mbwe olina kubeera ku nnyimba zange osanyuka okola otya ondeetera ebizibu nze natodde shahada nsiramuse noonya bukkiriza noonya Katonda kyeyantondera kyeki si kuyimba si kusanyusa bantu si kubendesa si kubafunisa mbuto si kubakolamu mirimu mikyamu olumbula kakati navuddeyo mu kubula bambi obadde muwagizi wange mu music nesaagala onterwa busiraamu njagala tusigale nga tuli muntu omu njagala ogoberere bino byonna bye ŋŋenda okusomesa aya basi ye Vicent Segawa oyo ng'ategeeza nti music yamuvaamu mu bulungi era tali muddira wadde n'akamu kati embeera gy'asobodde okubatenga agwamu abamuyamba badde bakyabuze mu mbeera eno kwe kubuuzako ku bayimbi ab'enjawulo omukulu ono omusango gwe basobola okuba tebategeeza omukulu omwogezi wa CID Charles Rine yasobola okubatenga ategeeza Vicent Segawa bamukwatira saidi z'ebbomba eyo n'abaana 50 mbu yali abayigiriza ddiini mu mbeera eyo waliwo ne Seeka nga bagamba nti baali balina emmundu mu mbeera eyo yali etambula bwetyo era akadde kano akyakumira ku CID Willy Mukabya tasobodde okubatenga mubuuza mu mbeera ya Segawa agamba nti Segawa naye okuva yava mu kuyimba yabasobera oba waliwo yamukola atya Segawa naffe tulina okunyolwa olw'ebimu ebigenda bituukawo nga naffe tubirabira ku ye okugeza ng'okugamba nti omuisiraamu ateekeddwa kubeera nga ekintu ekyo naffe kyatukuba wakonda okugamba nti ngenda ennyimba zange bazisiimu weziri kwegamba nti tusooka tulowooza kizibu kyekyali ekyokusooka obusiraamu bwe yali bulimu abantu bangi oyo Willy Mukabya
agambye agenda kulwana Kalabe oba ayinza okuba ate nga wadawada Kalabe oba munywanyi wa ayinza omulabako Vicent Segawa kuba ye jjajja waabwe mu kadongokamu akadde kano Willy Mukabya wanasobola okuba ate nga ategeeza Vicent Segawa ayinza okuba oba bamuloga oba bamusomeramu ddiiru nga ddiiru tiyagitegeera bulungi. Wuno Mukabya atugamba ziwa yadde n'olunaku olumu okukwata ku kisirowooza ate banyiza musomesa kintu ekyo bwe baba gye bali abamusomesa enzikiriza eyo batukola kirowooza kigira ekirowooza nekikujjira bwe baddiini kale Mukama musasa nga ddiini gyabadde agoba naye bw'abanga si ddiini naffe tumusabire ave mu mbeera gy'alimu kubanga naffe tumulabamu kyetuyinza okugamba atweyawuddeko kubanga kuba kuyita kweyawula. Ye Willy Mukabya agamba nti omukulu Vicent Segawa yabeeyawulako nabo bwe batandikira waki ababuze mu mbeera eno naye agamba nti Segawa yali musajja mulungi. Yali atuukirikika, yali musajja bwe twakolaganako naye nze kuba twabeerako naye mu kibiina kimu twakola ekibiina naye najja n'atwegattako era ne tumala naye ebbanga ggwanvu nnyo naye saamulabamu buzibu bwonna. Yali musajja akolaganika naye, yali musajja munyumya katalina mutawana. Ye Vicent Segawa bwe yategeeza abayimbi mbu abayimbi bonna abali mu kuyimba bayajaluuna n'ategeeza nti abayimbi bonna Willy Mukabya agambye tugezaako tulabe wadde naffe yagamba nti tuli mu sitaani. Vicent Segawa yategeeza nga ava mu music naye ffe era tukyamulondoola tukyamanyi nti nimbi wafuwa kati yadde tuliko emizimu gya sitaani ate naye tukyalina obulumi bwe tuwulira munaffe ng'atuukiddwako ekikyamu tuwulira obulumi kubanga yadde ye yatugamba nti fe tuliko emizimu gya sitaani tetumulabako emizimu gya sitaani kakati bwe tubanga tetumulabako kikyamu ojjako twagala tulabe bakyanoonya wano nera Willy Mukabya ategeezezza omusajja ono omukulu Segawa endongo eyo nabwo asobodde okuba agitambuliza mu kulimba yasoosera alowooza nti oba kabadinako kuba abajjukira obulungi Vicent Segawa okujja mu music yona kayimba akamuleeta wadde waliwo kasiisiiri abantu babi kasobola okuba ate nga ategeeza nti baali bamuwambira mbibira naye nga Vicent Segawa yali yeewambye just kaali kasita nti oba kabadi okuba ate nga abantu bakwatibwako ennaku nga bagamba omuyimbi waawe awambiddwa awo nno wajjira mu ndongo eno mpola mpola. Abajjukira mu gwa 2019 yasobola okuba ate nga ayita abakyala nga 5 ng'ayagala kunoonyamu mukyalo omu ne bagamba Vicent Segawa wuuyo akyusizza eddiini buli kimu yakikola Vicent Segawa. Akadde kano ne beebuuza Willy Mukabya n'agamba nti kayinza okuba nga kabadi oba ne katusabe tulabe oba embeera ena banaamuta kisoboka okuba nga alina okutuzanya ebyo nabyo bibeeramu kodyo batabani bange mbamanyi babikola basobola kubanga sitegeera lwaki gundi poliisi evaayo emukwate nga taali mu kusomesa ngiri. Nze ngamba nti ate okusomesa engiri kyalibadde kintu kirungi. Omuntu ali mu kusomesa obuyisiraamu n'olaba nti ate gavumenti evuddeyo kukwatiza endowooza sinnakakasa mwana oyo kukwatibwa nikunaako nga mwana yakwatiddwa tusaba gavumenti tuveeyo tugambe poliisi aya basi. Era Willy Mukabya wadde ategeeza nti oba omusajja anoonya kamubaka kubanga yali agwa ennyimba zonna yagamba nti bazideritinge. Nange bwe nalowoozaako ne ngamba nti oba Vicent Segawa alina kabala ayinza okuba alina kyabala kuba byonna osobola okubikola. Oyinza omulabirawo nga yeetuumye erinnya kati mbu akuba bitabo. Kuba toyinza kukeera lunaku n'ogamba musiimule ennyimba zange muzisiimule aba rediyo aba tv naye mu kompyuta zonna buli luyimba lwe nali nyimbye kumala okubeera nga wakoze eki okukirowoozamu nagamba wadde abagamba musiimule ennyimba zange gamba zima amatuufu nkomyewo ntya poliisi bwe neeba tenaba kuvaayo tubuulira kituufu omwana oyo nze ngamba tubeere bagumu nze ngamba bwe nti nga nze mukulu waabwe poliisi okujjako nga yeevuddeyo netutegeeza ekituufu negamba ddala omwana aya basi. Vicent Segawa yategeeza obubaka buno abayimbi nga tannakwatibwa. Abayimbi bonna ng'ate basiraamu sijja kubayita bayimbi wabula nja kubayita baŋŋumya kabina
mwe bangumya kabina kitegeeza nti kati nkitumye ng'egiriba emiggo yadde guliba mulyo naye ka nkitume nti mugumiza obubina emiggo giriba kubwa mulemedde ku mazambi mugumya bubina kati mwe bangumya bubina mulinde emiggo gyammwe. Aya basi agezezaako okubira Walukaga nga takwata naye gye buvuddeko omukulu Walukaga ayogera ku Segawa bw'ati namutegeeza nti ebyo byonna byaliko. Oba Segawa bamukwatamu naye Walukaga yagamba bw'ati omukyayina yakola Segawa Vicent kozi ye lukumani enega mugambi nze ndi mwetefutefu omugula kilo za kawunga 30 n'ez'ebijanjaalo kilo 20 bwakkiriza kwanza Segawa si muntu mwangu naye bwakkiriza ngenda kikola ngenda bidula mbikuwa bitwala nyinza okutuuka ena nswazi Segawa n'abingu Segawa bayimbi kujja ku muziki yakyawa bayimbi yakyawa byakuyimba Segawa bayimbi kujja ku muzikiti naye kasitakkiriza